kakati mukuru bwana samba yokubera anazukira nakugamba umwana ndo bato cha musomola ngakalubiriza e yafuka ekidala tochala banga ino muchala mutage nebwo nyini omulemeddeko wakamulunda gwomulunda okubira onde simu nomwita nombulira ensonga nokubira owegindi nomwita nombulira ensonga nokubira oli nomwita nombulira ensonga nogenda kumulala sechalo chonna abemikwana abenganda nga bwali obubi bwaba mubi lwaki tomuleka wamugula wa bamukusibako bamukupimako nti gwegwe weka gwali nomwagala nze nakugamba ne bwomutasawa zino nagenda teruziba nga tafunye mukasa jamuwasa ate nga kusingira wala nga kukubira ddala nga buli kimu akirina nga mukozi tasiba weka nga alina empisa nga mufunyi nga alina ssente nga tazimuba nga amulabirira nga amwagala lwaki kyuma kyewalekereza omuntu mwoyo n'agenda muleka agende yakulipotingi denti kikikimukuweka kati nzane neebuuza ekintu kimu igwe kuweka kati munnange noonya obikoze muganda wange noonya akalungi akakuliko ne kambola okitegeera nga wangi kusomedde emize gyonna gw'ogirina ate n'ogattako n'ogw'obwenzi kakati nze ne neebuuza gwe mwavu gwotalina byokkola gwe mukopi ate ogattako n'obwenzi naye nze kwani nze okusinziira ennoonyaolunda gw'omukazi emudidd mbadde manyi tino bwe nayogedde ekintu wakitegedde wammalabayo oyo omusajja gwe yeesibyeko kali kasajja kakubikangalabi nenamunjoloba kakati gwe kakubye essimu no kati ye kati bye yakugambye lwaki ondebwa ate omukazi n'akwata essimu ne yeyanjula mu bitiibwa ebiyitiridde nti ez'endagire bannange ate leka okwekaza ekisusi kubanza okusinzira ngeri gy'olundamu essuzi bulijjo manyi gwe tolina kasooto konna ne kakati awo bwe neebuuliza abakazi balina bonna ogenda baliisa tugenda bawa tugenda bagasaati ate gwe kiwala gwe saagala kuddamu kummanyiira.